obubaka buno njala bugenderera bazadde mwenna mu Buganda kalinga kabi akwerinda buno obubaka njala bugende mwenna gye muli. Najja wano ne mbagamba nti ekitongole ekya Chief Justice of Military Intelligence nga kikolagana ne ISO ne Minister of Health baali bategese okugema okw'ekikungu nga bagenda kugema obulwadde buli obulinga obwannamusuna bata chicken pox oba abagita ampox virus bwe baali bategese okugema abantu. Ne mbagamba nti eddagala lino baali bataddemu obutwa nga seemu egenda kugema Baganda mu Buganda strictly bokka. Ekintu ekyo n'ekikuba baali bagenda kukola press conference ku Lwokutaano nakyogera Lwakusatu. Press conference ne bagamba Dr. Ruth Aceng ne munne Dana Atwine obutagikola kubanga tuba expose nze. Tebasirika. Ne batandika okugenda nga bakola kye tuyita projection nga bakola kye tuyita projection figures nga batandise okuteekawo nti mu Buganda mu kitundu gundi Mambuka Bamaserengeta mulimu abalwadde bo obulwadde bangi beeyongedde abawonye bwe bati nga projecting okuteekawo ekifaananyi okulaga nti bulwadde buli serious. Ekigendera kyabwe si mulwadde, ekigendera kyabwe kya kusaanyawo Baganda mu Buganda. Eri gye baganda simanyi Busoga eri abantu batisemawo kyonna they are just projecting okuma kye bagenda okukola mu Buganda kuba main focus yaabwe ya Buganda. Kati ekizibu kiri ludda wa kikino wano. Bwe namala bakuba ne bataddamu kyogerako kubanga vaccine eddagala b'ekituufu lirimu obutwa nga bagenda kutta baana Baganda mu Buganda. Minister of Education ekulembera Janet Kataha Museveni nga bakolagana kitongole ekya Chief Justice of Military Intelligence CMI Police ne Minister of Education mu kimpoze mu ngeri y'ekyama balagidde era kigenda mu maaso okugema abaana mu Buganda bonna abagenda otuula ebibuuzo bya P7 ebya senior 4 nebya senior 6 naye nga abazadde baabwe tebamanyi. Jukira bana basajja batula bagamba abantu bano batulemeseza katubakwatidde luddawa. Imagine ng'omwana wo tayagala kufiirwa myaka 7 nga alina otulebegeza omusajja najja aga nti bwe yayingira agenda okukola ebibuuzo gwe bagamba togenda kugema togenda kukola kibuuzo. Soko kwate ekifaananyi ekyo kisse mu bwongo bwo bwenga omuzadde wandibadde okola otyo mu kaseera ako. Kwate ekifaananyi okyozeemu kyenjogera wano nga bakigambye omwana wo baga ebibuuzo bya ssaawa 3 naye babaga kusomera mu okujja saa 12 obeemu ne bagamba agenda okutuula pepa yina balina okugema by force. Dr. Dana Atwine, Dr. Ruth Aceng, Janet Museveni, and Museveni. Nze ndowooza ensi tebemazaamu. Atuwa omukka y'omu era yatulinako obuyinza. Tetubeera nnyo mbuliri gye musula kumanya muloota biki. Naye nkimanyi abantu bemwakatta bangi nnyo. Tekiba kya bugunjufu okutta omuntu atakubangako nswera adde oluyi atannafulumyako wadde omwana nga tannamanye n'ansi bw'etambula. Asula mu kisu kya kitaawe, school fees omuzadde yazisasula, n'akawale k'omuwendo omuzadde yakagula. Saako n'ebizibaawo ku sayidi y'omwana omuwala ng'ekizibaawo kimuyita pads omuzadde yakigula ne pocket money omuzadde yazimuwa ng'omwana oyo n'ebizigo bye yeesiiga omuzadde yabigula n'enviiri ez'akaweke zaalina ng'akyali mu ttini age omuzadde yakikola nga talina kyeyeekola tannakyamanyi. Kwatibwa otya ettima okkuba omwana obutwa omuzibe n'abaana oba omutte nga talayi ku nsi. Jene toyine emyaka ogenda mu kigera myaka 7 plus. Ba wali myaka 9. Dr. Dana Atwine. Ofunye obugagga bungi. You are not a qualified doctor. And at one time, you were engaged in a verbal war
with the qualified doctors in the northern part of the country, when you went there to address the doctors or the interns, one guy openly blasted you when he came to that you came to address them. He told you that we were together in school, but you didn't sit your final exam, so you don't qualify to be a doctor, and you're in that ministry on orders of Museveni. You are not a doctor. You remember that. But Ruth Aceng, why do you practice such things in Uganda on the young souls or innocent young boys and girls? Why do you gain from that? Among those kids, no one you feed and no one you pay school fees for them. Let them be peacefully. Let them be. Muleka abana babere. Muleke time kamda jabo baji enjoying. Bana agenda peacefully. So see under your law. Omuzadde agenda kunoonya ssente baatunze kibanja kyawirira omwana. Ng'omwana omusaala kusoma n'omukuba obutwa. Omuzadde oyo omwana bw'afuna complications oba side effects z'ebintu ebyo, omuzadde agenda kujja ssente zitwala omwana oyo mukujja mu kizibu ekyo. Sooka otuulemu ng'otudde ku mmeeza Dr. Dana Twini, Janet Museveni, Ruth Aceng. Omuzadde ali waka anoonya ssente. Revenue mubanja, landlord ya mbanja, business zigudde. Omwana ali ku ssomero. Bw'alina mu future nti yena bw'aba afunda omwana asobola okukalinga on line y'egye alizaala abazzukulu babeera ne bajjukira. Naye kati omwana omugye omuzadde kimufa kino ensi. Mufa kino ensi. Ffenna twagala ssente. Naye ssente erimu okukuwa omuntu ng'okimanyi direct omwana w'omuntu ogenda mukuba eddagala effu. Talina kyamanyi. Omuteeze mu ssaawa watasobolera kugamba yes or no nga tasobola kubeera na muzadde simu muga nti baŋŋambe kino bomba sikikoze sikola kino. Mufa kino ensi naye. Politics asali mufa kino ensi. And why do you hate Baganda and people who are situated in Buganda? Because Buganda is not occupied by Baganda only. Buganda is occupied by the group of people from different areas of the country. Lwaki mbuuza lwaki mukola ekintu kino? Mwabana bemmenyeko okimanyi nti omusota newe guba gulina obusaga tegusobola kuluma omwana mutata namera manyi oba omwana yavula omuntu tegusobola muluma. Lwaki? Oyo malayika wa Katonda. Kati gwe okuba omwana ekyofunanze nagaana ogenda mu bintu by'okusaba nabivaama musole. Mwenna abanda bange muli bannaddiini nze nava mu kusaba. Musobola kutuula mu kyaki ng'atudde mu maaso g'ogenda okusembeza bakutte ssente zimbe kyaki. Yasse omuntu alina gwe yasibizza, alina gwe yabbye. Kati ng'olina authorizing okuba abaana b'abantu eddagala effu ng'ajja n'akola akabonero n'omusembeza n'alawusitira n'agenda. Nze ngenda ntula mu kyaki yemu. Nina ebizibu byensiina sire nga gyansaba Mukama ng'essala ze zikwatagana n'oyo. Kibyangana okujja mu kyaki era nagivamu sikyasabira ddala. Sisobola kutuula na mu kyaki n'abazzi ba bikolobero essala yange tegenda kutuuka. Essala yange tesobola kutuuka. Wassa omuntu, wabbye omuntu, waloze omuntu, ssente z'olese mu kyaki okuzimbisa ekyaki ssente enzibe zaakuyibwa musaayi. Ossa abaana b'abantu bagema ebintu by'ekisiru naye n'ojja ng'oyambadde essuuti ne busuuti otudde ozimbye olutu liku ng'entumu ya kasasiro. Mukama nzize wano olwaliro lwebali kumpa naye nga nagivaamu
essala yange tesobola kuyitaawo nga ne father yennyini Reverend pasita si mulogo mulwadde y'omu kubabba amataka g'abantu y'omu kubasiyaga abaana ne naawe otudde mu kiraasi naye akubuwe nabagamba nti Katonda gy'ali era buli wamu osobola omufunirawo naye omwana w'omuntu omulya mmere tagezanga nakkulembera mu ssaala nga tomwesiga kumanya byafaayo bye ebyafaayo bintu bikulu nnyo eri abulizi b'eddiini abaliko amafuta nga ne community ebenyumirizaamu naye abali e Kampala abasinga obungi bonna bakozi ba sitaani kubanga tewakyali kasengejja Kalonda bannaddiini buli aveeri ng'amaze okumasitalinga bayibuli amanyi oluzungu n'okugivvuunula ng'asooka akubuulira ng'alyoka akutendeka ng'assaamu obufere n'obulimba nga twafunye musumba kumbe muyaaye muzimu abasajja ba Katonda gye bali abafukako amafuta ng'akusabira n'olula ng'otoolokose era ng'owulira tuli mu maaso ga Katonda ne bano abali e Kampala nammwe abagenda okusanga muli batemu otulotya mu maaso ga Katonda kuwolotaali wa ku ntebe esooka nga wassa omuntu wabbye omuntu olumiza omuntu abaana babandi bagenda kukola ebibuuzo mu bagemye eddagala ekisiru ng'ogenza okusaba Mukama Katonda nga ntula mu kyaki naawe nze salange esobola okuyitamu era Katonda agamba nti awo siriiwo anti asabisa mufu muzibu asoose mu maaso n'okuwaayo ssente empitirivu omutima musiiwuufu feesi ntwakaavu nga Katonda singa abadde asobola okujja kye tuyita projection n'aleeta ekitangaala nga kiringa ekya projekita n'akikuba ku kisenge kya olutaali ne kiraga ebikolobero byonna gayo byabadde ajjaako ekkanisa musobola okuddukamu n'entebe ne muzikumako omuliro oba kinjogera mukitegeera nti abantu abeetwa mu maaso abasembera abeefula banene mu kkanisa ne bannabyabufuzi singa Katonda aleeta ekintu ekitangala bimemulale ne kyaka ne kireeta ekifo ne kifuuka nga TV ne kikulaga omuntu ekikolero kye yakoze ekino byadde akola ne Reverend yennyini wa pastor ne muva mu projection eva mu mutwe gwe oba mu mwoyo gwe neegwa ku kisenge bwe nga projector nebalaga bwe kimu mujja kudduka nenga tomuzireke mu church oba mizikiti mudduke mu gekino kiki tuliko kubanga temumanyi kyovula nti Katonda akolera mu mitima era tasobola kulaga muntu nti mukyamu gw'olina okumwenoonyeza Katonda alina ebyokukola bingi nnyo awo tovuddewo so mwena abazadde bategeezezza abaana bammwe ab'ekyomusanvu abaana bamwa senior 4 ne senior 6 ekitongole kya Chief Military Intelligence ku biragiro bya Museveni ne bya Janet nga bayita mu kitongole ky'ebyobulamu bagenda kusibaga abaana bammwe n'amalagala amafu nga batadde ku kifuba ku pisto ate kyagenda mu maaso naye nga kyabuwazi naye nga kiri munda ekyo nakibagamba dda mwe n'amanya okay kati abantu abangi bino temubimanyi kandi bategeeza ebintu Museveni byakola kati lwaliro mwakajja mbitegeere oluvannyuma lwa Kyagulanyi okujja naffe basobola okwogera ku mitimbagano wabula ebintu bino yabikolerawo dda mu ntandikwa nga yakajja ngero bategeeza Museveni tasose kubba mmwanyi leero kuno bwe kuba kuliko omuntu gw'ova luweero Museveni mmwanyi tazibbye leero emmwanyi tazibbye leero mu lutalo olw'ekinaana mu mukaaga Museveni jjukira mu lutalo buli nyumba ya Muganda yenna eyali mu Luweero Triangle ekitono nnyo buli Muganda yalina ensawo z'emmwanyi 5 mu lutalo lwa Luweero Triangle kitegeeza Luweero Nakase Luweero Triangle kitegeeza ekintu kyonna ekya Buganda ekyali mu lutalo muno muli Gomba Masaka Metiana Mubende Luweero byonna yonna eyo wa paka Wakiso ekitono ennyo buli Muganda ekitono ennyo buli Muganda yalina ensawo 5 ez'emmwanyi ezaali mu nju
olutalo bwe lunyinyiitira abaganda abasinga baasibawo amayumba gaabwe ne bakwatamu abaana ne bateeka ku kakokola tondeka nyuma buli kimu ne bakireka emabega Museveni ng'akozesa abasajja be already abaali bamaze okumapinga ettaka lya Buganda lyonna bagendanga banyagulula emmwanyi z'abaganda zonna ze baali balese emabega mu materekero gaabwe ag'emmwanyi Museveni watandikira okubba emmwanyi era emmwanyi zino baazitunda okufacilitatinga olutalo lwonna kyova olabivaayo ne bigamba mbwe Museveni amanye emmwanyi kubanga yamuyamba nnyo mu lutalo yakozesanga miti gya mmwanyi okukuba masasi oba that is my question I'm asking mutera nnyo okulanga bonga babaga nti emmwanyi yayamba nnyo Museveni yamuyamba ludde yali bikola bye yali alwanyisa we yalwanyisa miti awulira videos nga zitambula ku social media kuteekawo ekitundu nti byenjogedde bikyamu bayituufu nti Museveni bo bennyini Museveni aga nti emmwanyi yamuyamba nnyo yali atunda ya nnyina Museveni emmwanyi wali otunda during the war time yali ya Esther Kakokondeka njagala abantu bataano mayinza kati njala nkola information nga mbajjukiza ne gyemulaba from other sites babyogera benyini aba NRM ne Museveni enye emmwanyi yamuyamba nnyo yali atunda ya nnyina oba yali atunda ya Kalekezi nkubuuza gwali kuno ne Museveni gwali emmwanyi wayo tunda Esther Kakondeka oba yo tunda ya Gundi ya Kaguto ba ya Kalekezi bwe kitone nnyo buli nyumba ya Muganda limwe emmwanyi ensawo 5 mwe mwali abayina emmwanyi nga bayina store ennene buli kimu ze emmwanyi Museveni ze yatunda during olutalo ne batunda ne bawala kuwanga olutalo mulooza te emmwanyi yazibira lase mu parliament yali yazibba badda mu lutalo awo tuvuddewo nawo luza mutegedde bulungi nnyo so Muganda bamutandikirawo dde ng'olunaku lumu nga bakatandika Muganda bamutandikirawo baakikolanga nga bazze bamakinze emmwenzi bagenda okutwala n'amataka ge bagenda okutwala abantu bangi abadduka eruweero nakati tebaddangamu kulabibwako ku bitundu ne badduka ali wano ng'oliwo eruweero wandika komenti eyo tobannimba abantu bangi abadduka mu maka gaabwe abamu tebakomeranga n'owona ddala babattira mu makubo aga amagumba ge mulaba wali ge baateeka mu mweyo side gye bazimba eyo mu Luweero Triangle be Abaganda be baategumbula mbulira mu Mulugwala mu Munyankole mu Kiga bonna amataka ga Museveni n'agatwala gonna nesali musale abadduka n'abaana baabwe tebaddanga awo bayitaawo wagaga muba gali gambwa gambizi oba ga basirikale bobote gwa attachment emundu bwe yanyinyiirira abasirikale bobote batambulanga n'engoye ezaale yabatuka ekiseera baziddu batandika okwambala engoye zaale ne badduka n'abalutwa lwakuba kusobola kota simu wano nandikubidde wano Zinja Sabataka nakonfaminga kyenkugamba bonna bebaziika njagala mulimu amagumba g'Abalugwala agali magumba gali g'Abaganda kubanga Abalugwala bategeera emmundu efuuse ekizibu buli yayinanga leya yajambalanga n'asuula emmundu n'assaako akakola tondeka kati babalabiranga wewa wano okulera okukombesa wano okuli bwe baddukanga bali mu ngoye za leeya bakeberanga nnyo wano olukuba lw'emmundu we lwayitiranga oba wano kasita bakubikulanga essaati bwe bati batulanga wano kasita basanganga waaka ekisaze bamanya nti ogwo oli muki musirikale bakeberanga wano magulu gumboots oba magetsi weziyita kasita basanga okuguluku wano mu ntumbwe nga magetsi zasalirawo nnyo gwe nga toona akakodya akalala ke basembayo bo bwe batandika okuwamba nga bayingira Buganda okweyawula kutta abalala byasigadde bajjangako omukono guno gumu bwe guti kati okusanga oyambadde emikono gyombi
bamanya nga toli waabwe bino tojja bifuna tojja kugenda bisanga obudde bulina nibadde okubira Sabata Kazinja wano linda ko mbalo okola bwana niyo budde bugenze mbalo okola basobola okufuna andira okuba ku live eno kwali naye anasonyoka mu mukubire anza okuba kyali ku mulimu akola njagadde mu confirming information gyembawa mutegera abasajja bane bikolobere bakola ku Baganda niyo bakola kati physically muganda wange Sabataka ye bali ko sebo live ya lero ko oli sawa zino batoliko ku mbade siriko nga nyina wendi naye nga ngenda kuyingira ku buyingizi no problem mpaye dakika 3 kale sebo amagumba gonna ge mwakunganyanga mwaka wangu lutalero eruwero esebo gonna gaali gabalugwala oba gaali gabaganda kuba abantu bagala confirminga wano amagumba gonna ge twakunganya gaali gabaganda ate nga abantu abasinga bonna obungi bebo olweggulo abakunganyizibwanga mayumba ne babakubako bomu ne bagamba nti abanyanya be baba abasajja boboti be babasse naye nga ffe tubakunganyirize babazize nti bonna bali mu nju baganya okwegatta kubayekera ne babagamba mwenna mwekweka okubanga abasajja enkya bajja kubatta mubeere mwene ennyumba nga bakunganyiza mu bungi bw'abantu nga bakubako bomu ne basaanawo mwasolanga mutya okwa identifying abasulangawo emundu ne uniform ne badduka abasajja bobote mwaba identifyinganga mutya nga mubasanze mu makubo oluvannyuma nga badduka abasajja okumanya nti abadde ayina emundu abasajja bobote bayambalanga nnyo emundu nga bazisa ku bibegabega era olukuba lwasalanga nnyo nga luteekamu layini mu lukuba komaawo genda okole mukama kumi amina walwa kyemumanja tojja bisanga ku Bukedde simogenda bisaa ku Sanyuka TV simogenda bisaa ku Bulogani wano kati Anita Amongi bwajja mu pale nolaga nti make sure those Bagandas don't get number tiba najja nakugamba what tiba habulwa najja nakugamba bwati no sikeko tiba najja nakugamba bwati you know he's an enemy of Baganda number 1 and secondly an enemy of Uganda and an enemy of Africa and we shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by word. And if you go beyond word and want something else, you will also get it. This is not the first time. We have had this before. We have had this before. Because we had groups. Otherwise, why did Uganda have problems? Bantus against Nilotics. Nilotics against Bantus. mutegedde bulungi nnyo ekyo mukitegedde bulungi nnyo tuvuddewo tugenda ku nsonga ndala kati bategezza emmwanya zibbaddi bakola bikolobero ki mbagambye bali babuuseemu ngeri gye baba badwa identifying nga batta nkubidde omu kubaali mu lutalo lwakubuulidde exactly bye mbagambye bya confirming kati ebintu byonna Museveni byakola okusinziira ku ekiwandiiko kye mbasomedde Obote kye yawandiika ng'ali e Zambia
njara kikonfaminga nga mbagamba bwe bati. Bana bafinito bani bampuga ba Mwanga Kivumbi ba Lumu ba Dukatuntu ba bona. Those are continuation Museveni's agent abadde bamukolera emirimu gye kuva dda nga bakola kye tuyita defensive mechanism mu politics. Museveni Bannayuganda yajja n'abatega akatego olw'okuba nti ye yajja mu Nnamagye ate nga mbega yasooka natta ng'Obote bw'akugambye he killed millions of Ugandans mostly Baganda n'abateeka mu fear. Abo abaasigalawo bonna yafuba okulaba nga buli mwabu bwenguzi. Ladies and gentlemen, mu constituency assembly bakye tuyita CA Museveni baba mwana mukuleba ayagala byonna nga bamaze okukola survey nga bwe yali ajagala ne bamuddiza report n'akola ebintu byonna nga bwe baali babyagala n'akola ebibye. Kati abaaliwo abagezi ne batandika okwemulugunya. Kye yakola buli muntu yenna yamuwa million 10 mu ka briefcase. Waliwo firimu y'Abasenego gye bazannya VJ Mark yatero jogerera nga abazungu baali bayingidde okuyingira eggwanga engeri gye batandika mu kuteegeza ebyobufuzi nga bawa abasajja abo ssente mu briefcase. Osanga mu office ba ku meeza yo oba mu bugendo otesera bumuteekera briefcase maaso awo. Kati abakulu bano bonna Museveni yabawanga million 10 n'abagamba ina kye mugamba mukiwakanya oba mukitwala. During that time million 10 zaalinga nyingi. Abasinga obungi bakwata million 10 zino mu CA ne bawaayo eggwanga ne baluwa Museveni. From there and then 1995 ne constitution tewali muntu yagamba nti tewali na politician agenda kuvaga nti ekituufu Abanyarwanda twabateekamu tekiriyo kubanga be bamu kubafuna ssente abalala ne batya. Abo abaali bamuwakanya era abataalya ssente bajja bafa accident kutwa bonna. Buli gomwana bange yafanga akatwa na accident during that time be baali bamuwakanyiza Museveni. Abasigadde bonna eggwanga baali bamazuddu waayo. Yensonga lwaki Museveni alina excessive power n'obuyinza. Era Obote akugambye Museveni tasobola kubendinga ku kintu kyonna kiri democratically figured. No, akozesa violence okutta okukifuna. Kati mu CA bwe bamuwera buli kimu kyonna bano eggwanga ne bakati bano bampuga just extension eba mayiga extension y'abali. Era mujja kunyiga naye nga solution eri kikujja Museveni kuba kyekizibu. Bano bonna tujja basortinga out. So much tegedde. Alright. Ebisigadde byayogedde byonna na buli kimu mwabitegedde olunaku lwajjo mbibanyonnyodde na buli kimu. Bwe bwati video egenda sukkako onja kuba mulimba okujjako okwongera okugamba nti okulwanira omuddugavu ogula polote mu lutobazi va mu nnyanja n'oyiwa mu ttaka n'amayinja kuba bwe gyosobola okumanya bw'ogatetenkanya naye okulwanira omuddugavu awakana takkiriza ate bw'amala okutegeera ekituufu tajja kugamba nti nakitegedde wabula ate okwonoona ye n'ayonama nti okuswala nfa n'afa ng'ategedde nti yakola ensobi y'omuddugavu. Abasajja n'abakazi amazima bagamanyi ne baganya okutegeera bagamba okusola kiri bafa boonoona. Yensonga lwaki osanga bakyu kati mwe kye mutaategeera kakibanyonere. Bwe tumala twasoka ku Facebook we ne tukuba Museveni mpaka kumuwuliza Facebook n'agijjako yali alanga balisa TikTok ne batandika okugulanga abaana okweyambula ku TikTok nga yakajja. Nengamba tukoze tutya nengenda ku TikTok nentandika okubanga mbuulira abaana kyekyokukola abaana bapiikinda ne tukendeezaako bintu by'okuwemula n'okuteeka obusego ku TikTok. Kati ndoza 60%
TikTok eri active ku nsonga z'eggwanga 40% yekyagaanye kati Museveni yamanya nti TikTok eno ngenda gikozesa ntya ne bagula ba TikTokers bonna basinga obungi nga baloza bagenda bayamba ne kigaana kubanga natural okwogera ku politics n'ensonga z'eggwanga tekubanga oli mugumu ng'ate omanye ebyobufuzi n'obyogera abasinga obungi tebali just bali bakola ebintu bya kisiru na kuwemula ne baloza tebasobola okwandolinga ensonga z'ebyobufuzi ne zibalema ne bakola losi kati ne badde ku drawing board ne baleeta ba YouTubers ba radio presenters ba public figures n'abayimbi to attack Robert Kyagulanyi Ssentamu okolako character assassination kati ba YouTuber bane babazimba nga mostly kibalina okukola mu dictatorial regime bakikola babakozesa stunt bakozesa diversions baspreadinga nnyo emboozi y'obuseegu n'okutambuza ebintu bitalina makulu kati nga mulabo lwayo emboozi yono omusajja oba mu ekotoriyo gine etambula n'obuuza gwe ekuyamba ki munnayuganda omusajja okuba n'abakazi ebiina bye yebaseeko ekuyamba ki nga tasobola kunnyonnyola lwaki akipostinga lwaki akyongerayo eyo system omuzungu gye yakuliyeetinga kati ne Museveni gy'ateekawo kati ne bagula ba YouTubers ne bajja nga badde bazimbye beesi jajja nga tuba tugenda kugera mu kalulu nga basajja tubatakulinze tuba tumala kumirya tuba tumala biseera naye kati bwe twaza ne tubajja bonna mwabalabye jjukira naye mwali mulowooza nti bategeera ate basinga obusiru ekizibu ekisinga okulyasereza Museveni omuntu gw'obadde omanyi nti ategeera wootegeerera nti tategeererako ddala ku ngoma z'omutegeera bwe tunulire bano abavuka badde beeyita ku social media mbu nze ndi analyst ntegeera nnyo the moment mwategedde nti ba state agents batandise okulizoninga obalamu mu kukola bintu bi status by'abakazi simanyo natambuza mukati ye chief intelligence inspector w'okutambuza obutambu bw'obuseegu buliko omuntu konna akalina naye nga obadde omanyi omuntu ategeera bulungi nnyo kati ebintu bino baali bazimba sisitimu yaabwe ng'erinze kasereeve twajani virinze bibiri nga bonna baavuddeyo kitegeeza congratulations mwawangudi katwategedde ani kibadde bazimba okitegedde kati kimwadde temutegedde mu ntandikwa yabadde atanze ba YouTubers na bano ba TikTokers ne ba bloggers abamu nga kati bwe kyavuddeyo buli omu ensi yamutegedde ekifaananyi baakifunye kitubaga temujja bitegeera ye ng'alina bakontrolinga okitegeera ekibozibozi kya Haji naye ajja ati ekyo kyagenze kati baali bagezaako nnyo okuzimba ekifaananyi kyo n'omusajja wa mu ekotoriyo gine eyayebase ku bakazi 100 bakizimba kiganye okukwata kiganye bageza okupromotinga ekintu sime ekyaguloyo guloyo bubuugi bamuzimba bamukutte ekibozibozi kyaganye balese bozibozi byonna biganye kubanga abantu bali focused muganda wange njala kugamba ekigambo kimu buli lwogaana okwogera ku nsonga ezikwata ku ggwanga lyo omwana wamusimidde bunnya muzzukulu wamusimidde bunnya gwe generation yo ebanga efudde kozesa ebbanga lyosigaziza mu bulamu olwanirira omwana wo oba muzzukulu wo ng'oyogera ku nsonga z'eggwanga yes fe tukkiriza generation yaffe efudde generation y'omwana we muzzukulu togireka kufa bambi kwegayiridde nkwegayiridde fe bajjajjaffe baakola ensobi bakitaffe ne baavuwala to the extent genda oyite ku Uganda House genda oyite ku Uganda Railways n'ebitongole abasajja bonna baakola mu government during that time bonna baavu bazibu tebalina ne basula kuba baali bakolerera ggwanga naye tunda bali mu government ya Museveni so omuntu afuna million 2 ali worth billion mbuza cedis nga tasobola ku explaining kubanga sente bafuna za kubeza udictator negwo ogenda kubeera omwana agenda kubeera ki ngenda kusobola bosigaziza bukozese okulwanira eggwanga lyo tokkiriza generation ya mwana okufuba ya muzzukulu kozesa obulamu bwosigaziza ku nsi dano bunywamu walaki n'okubunywamu ebintu bitasaana njala kuwa ekyokulabirako waliwo ka video akafulumye ku social media kabadde somehow comical naye akantu ako it's a proper picture eri Rwanda etya abanyarwanda beyambula mu Uganda tosobola basa Rwanda nga beyambudde it is very rare, it is impossible ka video ako mwakalebe katambudde
kabadde komiko ne yabadde message ifaananyi kikulaga nti ewaabwe Rwanda tebeeyambula era mu Kivu bakuba n'embooko omuntu wakusangana kuba embooko bate mu Uganda okweyambula abikola baki Banyarwanda papasi kubanga dictator kyayagala mutegeere ekyo mukitegeere Rwanda ebbaala zikola Friday ku weekend gamba zokkola ne zikoma ku Sunday saa 6 kuba abalina okuliza binga essaawa z'okugenda okukola ku Monday fresh Uganda 24/7 ebbaala zikola Monday to Monday bivulu ku bivulu ebba ne munyo omwenye ne mutandika okusirwala ne munyo enjega mutandika okusirwala ne mukola buli kimu simanyi waliwo kati ebivulu ebiri mu Uganda nga bibeera mu bakazi bokka n'otunuulira abakazi ne kati bano bagenda kufumbirwa ddi era ne agenda obbawasa sima waliwo gye basima Ghost and Rost simebeera lunda abakazi abandi badde bali maka bambadde buno bupatro baita bupatro buno bujini obumpi amabere gali bweru bano bagenda kufumbirwa so no buli muntu alina eddembe n'ekifaana kyenkusigira nti ensi batyo bagyonoona muve ku nsi bo bayiseewo byabwe njagala obuli omwana minisita abeera mwezi opate njagala obuli omwana minisita kuwaba abaana ba Museveni abanyala abeera mu bintu byabwe by'ekisiru ng'abeera mu bbala 24 nono yenyini diddigi alina specific bawanyiro bogumwangu nyera we nayiika Windows naye abamu abankusera abaavu batwale basiriwaza na babeera mu bbala 24/7 gobo yagala okutegera nti ensi bagyonoonyera basiruwaza mmwe kera ku macyango buyinza kera ku macya otandika ga buli afuluma leta identification ogenda basanga banambozi banamukasa bamutebe bamukigo bonna kati nga bayingiddemu okujubisa ekintu kino bagamba n'ogwo be bali mbokka be bazze okukola ekintu kino kijanjawaza video wedde musula bulungi tujasinkana olunaku lwonna nina bafunye amaanyi okudda ku mutimbagano eno video mugintambulize badde enkulu nnyo mugisaasaanya mbasa muntambulize video eno mugisaasaanye mugisale mbuli ka part kenkoze mu information mugisaasaanye mukama bankumire gwe omuzadde eyitaze essomero erigenda okubangulira omwana wo nga muyiiya mukozi ate ayite ne first grade katukwanjulire Shehan Standard Day and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala empisa eddiini ebyemizannyo n'obuyiiya bwonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala tulina n'entambula eri abayizi abaviira ewala gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo okuyita ne first grade totunula obulala wonna okwewandiisa kugendera ddala maaso okuva ku nassale paka ku kibiina ekyomusanvu day ne boarding ng'ate n'ebisale birungi ate bisobokera ddala jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero tusangibwa Lubaga mu Bulwa zone okuliraana 24/7 motel gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku noti 773 73 359 ne noti 757 noti 6 26 96 Shehan Standard Primary School. We invest in education. Ulira obuwoomi munna Uganda kankwanjulire Pizza Origami banonga biba kafulu abakozi ba pizza eri ku kyaddala anti mwatu kyekituyisa Pizza Origami funa pizza erimu ebirungo byotajja kusanga walala olina birthday party baby shower graduation party wedding meetings oba oyagala kusanyusa abafamire yo weyunire Pizza Origami tusangibwa ku Jinja Road Plot 10 opposite Nema House mwana wattu tukola ne delivery ate mu kaseera katono ddala yitiraho kati oba tukubireko tuli ku noti 7 noti 8 7 8 5 ne noti 7 4 6 93 7 Pizza Origami tulya kyaddala.